Bana bange mumbulize kubagenya abo. Senso kubala abasema. Kale mukwano. Senso kubala abanyabo. Kale banafi. Kulika makubo. Kale. Erate basebo. Erate mukwano. Erate banyabo. Erate munafi. Iye. Muli mucheyo. Tata uba wayiseruka lidengo ngamba bana bange ngamba zayo sebo tata eh ejiato lya nuwa lyali mwe kisajja ni kikazi mpulira lwokuba kwe mukama yakuwa bawala fe yatuwa balenzi mpulira nekubaga dengola yawa sebo okumi ennono eza yero okusibanga bulu buli kaseera yero yesiba bulu yesiba bulu waliwo gye twagenda ne tulabanga bulu yesibye yero ne ngamba nti oba bano beesiga ki mu ggwanga lya mutaka we lwagitula omanye ekyatuuka ku mbabazi olw'okwegeza mu ntebe y'omukulu muganda we nga yagenzi muganda we waawo ngambo weniwa kisu bamuyita batya gundi nawo manyi kiwe kimuwanguzi yagulira zimbabwe dije esumulula sana bebawadde mugende mulumbe abalenzi bebawadde mulumbe abalenzi mulumbe abewange engalo Omukazi muliro kamera tegwaka mubafuka amire muliro nate munafuka amira buli omwaka ateko muwaleti aweyo mwana wange ekiziki asobo tata nze kizite ebyenu nze mbikwata fe abenu bayita na cheke cheke nze njiyina kanjiwona abakulembedde otegere nti bano abaana sente zibeera mu bbanka mukwaseyo tetuyina budde tetuyina budde Ay,
Bana wangi mburize wagenya saso ali due tobali bekwano iradde mukuru kulikama kubo mwebale tusabira adde banyawo iradde kulikama kubo guys demo ja sebo tata yali muzukuru wa walusimbi seba gala miliango ndege ya zitegela kevu na ila ya gama njio musajia inata ita na kafira ba mama ba munafuya zina alati ya kafira tengamwa kumugungu kubanga abantu wa nubaga na mia kafira mvula maati ya gangi mtina ku abana abawala angaba amba denyo ebisuko badia vide sebo tata nsaba bateke mukasimairo kubanga zitutawa nyokola ne wetu ziteka twagala tubenga tulabawo munange akayimba akazayo bano kanzizeyo nneme kubanga omuliro